gina wankore imbazi yomana imbazi yomana imbazi yomana uchakara manyanda imbazi yomana amatarana imbazi yomana imbazi yomana imbazi yomana imbazi yomana imbazi yomana Abange Mani Uganda Eri muya bandu ayi gama bandu ayi Osasanga no muteso ngali mufe wa mesebo nga yetu mamanya katimbu yenanta Yes Yes yaba zime Muli mu bananto nga bateso Mwe bali bananchinga ne nga bachimanyi dala bali ba atapa Yes, ever see. But no gamba bali. Valia babo abo. Hallelujah. Kale, Luno. Hey, Alama. Hey, Alama. Hey, Yokedeke. Hey, Alama. Hey, Alama. Hey, Yokedeke. Hey, Alama. Yokedeke. Hey, Alama. Hey, Alama. Hey, Yokedeke. Hey, Alama. Come on,
ikono eyalama jokodeke amazina gabagani gabaga yesu ikono eyalama jokodeke ikono eyalama jokodeke abasoga gyemuli abasoga gyemuli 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 abasoga gyetuli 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 neno gyebali tugenda abasoga obalabye baabo bafuna baganda alugamba akambe ka yesu kaize kuwolera akambe kuwolera akambe ka yesu kuwolera akambe ka yesu kaize kuwolera akambe ka yesu kaize kuwolera akambe ka yesu kaize kuwolera akambe yesu kaize kuwolera akambe ka yesu kaize kuwolera akambe ka yesu kaize kuwolera akambe ka yesu kaize kuwolera akambe akambe ka yesu kaize kuwolera akambe akambe ka yesu kaize kuwolera akambe ka yesu kaize kuwolera akambe akambe ka yesu kaize kuwolera Ay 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 ay
Njagala nkutume yabasumba bagambe bakirumuruma. Abagisu wemuli, wemuli abagisu, wemuli, wemuli, kare, tugenda abagisu.
anengera emikono egiwubirako yesu wagu vusama magero wanji sebo olukungana nolwaze mukitundu kino tuwaneddwa omukisa ntulina olunaku olusemeyo nga lwaleero kitiibwa kya mukama era nzikiriza nti teri muntu agenda kusigala nga talokose weewaawo amiina obubonero bwatandise dda okulabika olwaleero tuwaneddwa omukisa enjiri nga tenatandika kubuulirwa waliwaze n'agamba yalaka obulamu yesu yawulira tukikubirekaezamaniwatuza basaba ne banyawo mu kifo kineeno tulinawo abayimbi ng'obubaka babwabwe babuyisa mu kuyimba tebutuuka gy'oli tosobola kusigala kyekimu kati obutalwala budde bwonna inange mbadde ngenda kuyimba naye kulw'obudde katwaniriza omuyimbi bamuyitaani omusumba wa zaazi omubulizi w'enjiri okuva eruweero katuwulire engalaomubulizi w'enjiri wa zaazi katuwulire engala z'omuyimbi oyo basaba ne banyabo tova ku ttaka lino obwangu obwekitalo tova mu kifo kino obwangu obwekitalo nga tonda bakuulya kigambo kya katonda omusajja wa katonda bakusabirwa ekisawo ekiri ekimala aleluya kino kuba engalo n'enduulu tosubwa okusabirwa bulijjo gwe tulosubwa ekigambo akawungeezi kaleero kalungi nnyo sikalabanga nako aleluya obutatwala budde kampuni oluyimba nga balutaddeyo lwa musumba banayekabateekapeera kino kikulukuto buno obugumba buno obutawasa byonna byonna kube kwatamu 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 nange bagamba bayimbime mbitabagamba kwatamu awo kabakwatemu awo olunaku lwaleero eka emirembe bikusabya embwa bikusabya enkoko bikusabya embaata kati bikusabya bbaawo bikusabye n'omwanawo olwaleero bireetino alina iruzi ng'omusamiza yagimuwa naye nga ewunya eri mu kiwato emumazeeko emirembe temuyamba gireete wano tugenda byokyeza wano amafuta twagalese wegali kuba enduulu sitabyaate tuwe musumba atutwale mu maaso omukama yebazibwe sikola kintu kyonna nga sinayogera nvaawa nali luddawa gwolaba wano nali mukubi wa raga mu bbaala nga ffe abayimba raga abakazi tubanga na 15-25 munange yesu nampita mu njiri ennaku yayeejula kunzita kati yali omukubi walaga mu bbaala kati mbuulira njiri era ojja kunsanga ku makubo ga gureeta luweero oyo nanga tujulira kaakati yesu naŋŋamba bw'olokoka nange nnyimbiraayoko oluyimba lwa laga ne we luba lumu mazze ebbanga ddene nga siyimba naye baŋŋambye ennyimbeyo oluyimba wano nkyebaliza mukama oluyimba lugamba nti batidde lw'oba onteerayo nnyimbeyo olwo naava wano yesu yansumulula kuba bwote engalo kuba nnyo engalo omwoyo wa mukama agenda kubasensera kuba nkimanyi nti oterya musinga maani aleluya osaanite ekitiibwa n'ettendo bikuttire mukama kiina bwe kyabate abalabe batidde tubalinnye ku nfeete bangi baali balayira nga bagamba ti tebayinza kukkiriza naye kati bwe kyatuuse kati kati baba mu katene batidde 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 bagenda kukkiriza bawedde batidde batidde bagenda kukkiriza batidde batidde bagenda kukkiriza omwoyo wa mukama kyabakola wanensi yali njereere nga yetabudde tabudde n'ekizikiza ekyali ku buzima onkwatiramuko ne wabaawo obutangafu taba mwoyo yandibadde atya firipo n'asere mu kibuga eky'e samaliya nabuulira kristo ebibiina ne bimuwuliriza naye mu kibuga omwo mwalimu omuloga erinnya lye simooni eyakolanga ettogetta mu samaliya n'abawuniikiriza abalogo bajoga natuuka n'okweyita omukulu omu era okuva ku muto
paka kumukuru ne bamutanga nnyo nga bagamba mugemanyi ga Katonda amanti naye Filipo bwe yajja n'enjiri eyo wa Kabaka n'ababulira erinnya lya Yesu ne bamuwulira n'omutima gumu omwoyo wa Mukama n'amamira ebyamagiro ne birabisibwa abalema ne batambula essanyu ne liba lingi mu kibuga n'ababatiza abasajja n'abakazi n'omulogoma ye n'abatizibwa bona ba Simoni akkiriza ate bano abalogo b'erusenke bawedde bano bawedde bagenda kukkiriza bawedde batidde mubagambe bagenda kukkiriza omwoyo wa Mukama kyabakola omwoyo wa Mukama kyabakola oyo omwoyo ng'abasensete tugende n'owulira okuuma kwayo naye tomanyi nkyeva newankubadde kyegenda bwatyo baabeera omuntu yenna eyasalibwa omwoyo wulirayo kano fe tuli ba Molodokayi totuyita Kamani titemujje mulokoke Yesu wafa baagala okufa bwe twafiira mu Adamu mu Kristo mwe tufuukira abalamu bwe wabaawakiwakanya simawulire ekisuufu kyekyo ze yamponya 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 ndokola Mukama webale webale wandokola yakuwa webale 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 kuba bano bawedde babulamu munyo munyo yenze babulamu munyo munyo yekwe babulamu munyo munyo yoli babulamu munyo munyo yekwalokoka leero bawedde batidde batidde bagenda kukkiriza bagenda kukkiriza batidde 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 bagenda kukkiriza batidde bawedde batidde bagenda kukkiriza omwoyo wa Mukama kiso yetwalire Yesu akanyimbe lumu twagala wuliriza kigambo kubanga ekigambo ge makulu agatulese wano Mukama batuwere mukisa ate nga n'ekigambo nakyo weekiri amiina tetuvaawo lunaku olusembayo toseguka kona ku muno omugambe tovaawo nga tetunabakwatula kisa kya Mukama waffe Yesu netendetende tabayimbi abalala habaye pricha mani yatuuse dda mu kifo kineeno kampulira enduulu we tubanga tumwagala nga sinabakumuleeta kandeeta tabayimbi abalala musumba kanyaniza omusumba ono musumba Esther naye atuweyo oluyimba lumu amina bakukyaye abantu bajeeko ebyoma byo amina oluyimba lumutekayo haleluya kubira Yesu mungalo tara Yesu mungalo omanye eyo njakusemayo Yesu yebaziwe munziki nyanize worship team kukituuti tetugenda kuba tere siwe wawo genda kola special siwe wawo wenjogere ambadde manyade balinyedde kituuti neba obajja mu linnya lya Yesu amina oluyimba lugamba gamba lugamba tulongose amakubo ga Mukama haleluya munange gwagamba tikuseri kesoke gwenja kudoko kencha tomanya byanchia waende kosere ero olongose kuloni Katonda siwe wao worship team muli wao Longo sa longo sa kwe longo sa kwa kama jamangu longo sa longo sa longo sa kwe ama kumoga mukama kambulire kaleso nasikulumiza mukama mwamengo mamba bulira masima katonda gaya ngambie kulia abachara nabami abavubuka bakadde n'abaana abato na byonna ebitonde bya Mukama z'obubaka bwendese mulakatatya wulira kabasana tera okutuuka Yesu akomawo okutwala ekkanisa ye wulira okutalimbala abange wadde olufunyira olumuluti omutekubaca katero
tuita bange mira atuita tukomewo tukomewo not study agamba ti tondisegeri mukali amasima matufu amasima garokora ngagawonya negeyena galawe chibanga chibi chiberenga chibi ikatondo mutukufu ye ekibi takisanyukira wulira wadde kuoyo mononyeyo iyatali musanyusa tukomewe nokyali nuleka twenenyiye wira okwekigambo kyeye nekikola omusingi omusingi omunywevu omunywevu ddala agamba abasumba bangabo nammwe bayimbi bannange wira banabbi ba mukama muwulire mukama nammwe abatumbi nyireka tuddeyo tusimba amasima tunyweze n'omusingi kale tusomese hate tuzimbe tuzimba omulimu omukulu ogwatulekerwa buliya nobwate bwayogera ono katonda wekye timuyimirire mulabe ate mubuuze amakuba amalungi yeremiya agayogerako musula y'omukaaga olunyiri kumi na mukaaga tutambulire ngaawo tusanyuse tusanyuse katonda waffe ireka tumuwane tumuwese n'ekitiibwa gyetubeera wulira ne mu byetukola kubanga akomawo kale nyenyamu katuduke abange fetumweyune gwabadde omulimba omuyaye omulogo nawe omutemu omufere nawe omwensi atanalogoka abange akulize akuyambe komayura bange muyajula obucyayi obutasonyiwa bange Tone Kisule. Omusumba Tone Kisule. Mimi preacher man. Yatuzedda kujiko kino. Hallelujah. Bajita Grace Bible Church. Tubesinga wali nakadingi di zone. Hallelujah. Salumu. Ebere sala yo nawe mukama akuyambe. Uliyo. Yeah.
bejete ya posi ya nukirato waliwe chindiva wajita besaida malaika ya kanavi mbisa mazi ya soka ngo kwa muye yao na ngendo ate miaka minji okupamu wa msoka alize banga talapa yamba halava koye amazena kunyeji Yesu we anjana sasi rumura we tike chitanda oo nyilwate nange yesala nsabamu kamba nyamba kandu deku chiniba Yesu wange nyamba Tata wange nyamba Nankoyo wapu tata wange nyamba Haliwa ya gana mriambe Nankoyo bupangisa tata wange nyamba Hayayayaya Nankoya mabanja tata wange nyamba Hayayaya Aliwakoye Tuina Yesu ayamba Yesu wange nyamba Tata wange nyamba Hebene sana yo Yesu wange nyamba Tata wange isabu Mbaza mwaputago Yesu wange nyamba Navebu Mbaza Yesu wange nyamba Owa putata wange nyamba Hayayaya Nankoyo bupangisa tata wange nyamba Wange nyamba Bulira Putago Ngahave kuburujibo Yesu wange nyamba Ndetabala la tera. Ndasime bula jio kurenga. Ndetabala la tera. Awa imbi tu cha ina banji nyu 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 dala. Kati wali wo sister wo. Kwa wana sabula kudu kamunda chike mu. Ngali wana wali njiruwa madara.